السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شيخ. تاني. Sheikh, I want you to translate for me the verse 117 from Surah Al-Baqarah, that means, and its meaning, and please explain to us brief about it. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله تقدس وتمجد عن أشباه ذاته ودلت عليه آياته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغني الله رسالاته ونسأله في برياته وجزاه الله عنا بأفضل ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. عباد الرحمن، أوصي نفسي إياكم بتقوى الله عز وجل وراقبوه مراقبة من يعلم أن الله يسمعه ويراه، وتزودوا من دنياكم لآخرتكم واعلموا أن خير الزاد التقوى. بقنا من غير بيتيوا ملا من أنا نقص الله سبحانه وتعالى درس بيا بيبوزو سبب الله سبحانه وتعالى تنويزه إلى تصوير كبامة بالدم دعوني تبارك وتعالى. Ekibuuzo muganda ngo kyansomedde ekisooka abadde ayagala meaning ya aya 10:17 Surat Al-Baqarah. Allah yagamba nti badi'u as-samawati idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Badi'u as-samawati wal ard, Allah subhanahu wa ta'ala yatandikawo eggulu n'ensi. Wano ekigambo badi'a kirina wano ekigambo ekisinga okukozesebwa ennyo bid'a, okuzuula. Oba oli okugamba nti mubutadya, okuba nti omuntu alina ekintu kyatandise nawo kyatandisewo nga tekirina atharon, tekirina nsibuko mabega. But Allah subhanahu wa ta'ala is the one who started the creation of the seven heavens and the earth. Allah yatandikawo okuba nti atonda amagulu omusanvu n'ensi omusanvu. Wabula Allah subhanahu wa ta'ala yalaga nti kullu lahu qanitun, ate byonna byonna ebyo bigonvu eryani liye. Wabula Allah yalaga nti idha qada amran, wabaako ekiragiro kyagala okuba nti alagira, yaqulu Allah agavuga kun fayakun, kibe ne kiba. When Allah subhanahu wa ta'ala wants something to happen, just says be until it happens. Kati toyinza kugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala mu kutonda kwe nti waliwo amaanyi ageetaagisa. Era Allah okutonda amagulu omusanvu n'ensi omusanvu yagamba fi 6 ayyamin, mu nnaku mukaaga, wama massana min lughub, Allah teyafuna kukoowa kwonna. Kati ne kiba nti Allah ogamba nti badi'u as-samawati wal ard, ekyalo ekyokuli ku aya eyo abakuffaaru bo balina bingi byebaalaga bye balinga baagala, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yeetonda yeewaana nnyo mu kutonda eggulu n'ensi. أنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها. ما بيتونde bisimu kubanga muri babbe oba Allah guli yatonda yiwanika mu bbanga n'ali enkanyakanya. Kati mu aya 10:17 Allah yagamba nti badi'u as-samawati wal ard, kitegeeza nti yatandikawo okuba nti atonda amagulu omusanvu n'ensi omusanvu. Wa idha qada amran, bagala okubaako ekintu kyonna kyonna kyasalawo kibeerewo, agamba kun fayakun. Aya yaddako abasajja bakuffaaru bagamba nti lawla yukallimuna Allah aw ta'tina aya, bo bagasenga Allah yogera naffe direct oba tuwa akabonero. Wabula Allah abantu yogera nabo bonna atya. Allah yogera n'abanadamu mitendera giri esatu. Omutendera ogusooka, Allah subhanahu wa ta'ala talked with the humans, with the human beings, passing through the prophets. Another thing, talked with us very well through the books, the 4 books. We have Injil, have the Torah, you have Zabur, and you have Quran. Okay? Kati Allah yogera n'abanadamu ng'ayita mu bannabbi, n'ayogera n'abanadamu ng'atumye ebitabo. Omutendera ogwokusatu, Allah subhanahu wa ta'ala yogera n'abanadamu mu ntegeera gy'abawa ey'enjawulo, oba kye bayita wahyun, obubaka ng'Allah yabuwa abanadamu naye nga bwa butonde. Ebitonde byonna okitegeera.
ekyokulalirako abantu buli muntu asobola okujja n'agamba nti njagala kuwasa amanyi kibayita wahyu ghalizi wabula omuntu omugamba nti njagala kuwasa oba omukyala agamba njagala kufumbira waliwo yeewuunye hatha fadl biri mu butonde oli wagamba nti enjala ennuma kati ayatullah obulamu bwa Allah subhanahu bwe yassa mu baana Adamu nga buli mu mbeera efaanako bwekyo. Ne wa profesa bwani yagamba nti oba oli ekikajjo tokimira ogaaya n'ojjamu omucuuzi n'okiwanda ekiri mu wahyi kyokisomesa mu primary la yadarasu hadha fi kulliyat wala fi lmadaris wala fi lmaahid tebisomesebwa mu kulliyat wadde mu university wadde ki wabula ogenda okuya nga tekisaana mu kamwa n'okiwanda nebiba byennyanja kati ebyo Allah kyagamba mu Qur'an al-Karim nti wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah yabajja mu buto z'amabwa nga temuna kye mumanyi. Allah n'abassaako amaaso n'amatu n'emitima nga obyogenda otegeera obutegeezi okitegeera without learning or going to school or to see any scholar or to sit in front of the lecturer to give you lecture about this and this. Wabula nga ebiri magezi maki omwana wagani njagala kufuka omugamba wabaaki kati abaana Adamu Allah alina bye yabassaako ng'eringa message wa mu ngeri eyaki ey'enjawulo nga tuggyeko ekyabannabbi n'ebiki n'ebitabo waliwo ebyenjawulo nga bituukawo buti njagala kwebaka alitayimirira buyimirizi ate era yebaka bwebase insha Allah. Kati njagadde okuba nti muganda wange mulaga kati mubimu abakufa bye bawakanyanga okuba nti Allah subhanahu khalaqa as-samawati wal ardh Allah okutonda eggulu n'ensi ekirala bawakanyanga message eyavanga mu bannabbi ne bagamba nedda Allah alina kujja mu maaso awo ne yeesimba n'aba nga ayogera naffe kifahan physically. We want to talk with him morphologically tumulabako okitegeera kati yembeera badu Allah subhanahu wa ta'ala aya eyo 17 aya giri waggulu n'egiri wansi bo bagamba nti lawla yukallimuna Allah au ta'tina aya tugamba obubonero mukabonero akasinga ey'okubanga kabbeeyi mu dduniya Allah kuyasiza abantu ba ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ya Qur'an. Qur'an bwe ogisoma bw'oti manya nti Rabbuna tabaraka wa ta'ala yukallimuka manya nti Allah subhanahu wa ta'ala yogera naawe. Whenever you recite the holy book Quran al-Karim, that means you are talking with your Lord. You are talking with him physically. You are talking with him morphologically. Shekizogani Allah subhanahu wa ta'ala mungeri yennyini badwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ngawe yagamba nti waqalu lawla unzila alayhi ayatun min rabbi قل إنما الآيات وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربي قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين أولم يكفهم أن أنزلنا عليك كتابا يتلى عليهم تشيبا مالله بل بسوا كابوني الله بس القرآن الكريم بس مبوا بلكما كان كونجز نيمي سنة إن في ذلك رحمة مويتش ملمو كساسلة وذكرى لقوم يؤمنون نيتشو في قريبا نادم abakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala. Sefunya wanda n'ekibuzo ekyokubiri abuuza ku bubonero obwakira obutono bwe twakalabako oba bwonna bwaggwayo. Abuuza nti waliwo obubonero obutono obulaga nti abiire enaatera okutuuka oba bwonna bwalabikibwa oba waliwo bwe bwatannalaba. Naam, barakallahu fikum wa naf'a bikum. Kibuzo kikulu nnyo ekyo ate kiri hassasa. Rasul sallallahu alaihi wasallam yagula obubonero bungi wabula obusinga twabumalayo n'obumu ku bunene twabuyingira. Rasul yagamba sallallahu alaihi wasallam nti la taqumu as-sa'a eqiyama tekigenda kuyimirirawo hatta tuqtil harj paka harj wekinaabeerawo. Qiila wama al-harj bambula nti harj kyekinabagamba al-qatl okutta okunaabeerawo wal-mawtu baghtatan n'okufa okwekibwatukira. Ekya Rasul sallallahu yagamba mu bw'eqiyama an talida al-amatu rabbataha okubanga bosa awazaala mu mukozi. Nakyo kiraga nti obulema bwabwe antara hufat al-urat ra'a ushai okulaba abasajja abalunzi abambazi ba lugabire yatatawwalun fil bunyan ne bali mu bizimbe ebyawaggulu. Mayaka ko kikategeeza okuba nti n'abawarabu bennyini mulaba baali balunzi nyono bennyini batufuga nabo bennyini baali balunzi.
okitegera kati obwone bulaga ekibwekiraawo obwone bw'ekiyama tuyina bungi nnyo rasul sallam ekyala mu hadithi yagamba nti idha usnida al amr ila ghayri ahliha wonoolaba nga abakulembera abantu si beebulawo olaba tebajja nebaga katolo bwamaemu naye olaba tebajja oba okitegeera nebaga nti munange ensonga ziri bwezi nga waliwo obyolaba nga tebijja senga badde obuvunaanyizibwa ne babuwa atagwanidde nga n'oli alabya ddala takoze eki tagwanidde senga olaba bosi ng'ate house gaano bw'ayagala ennyo gwameketa n'omukazi we nga tamukola tamulabawo senga olaba ng'abantu b'omu byalo eyo abalunzi b'ente ng'ate mwattu buli omu baafukamirira kitegeera bwe kyonna kyoyinza kukola wano kaye bizinesi nga y'amaanyi okujja nga mulimu omulunzi okubanga egenda mu maaso naye rasulu sallallahu alaihi wasallam yakyogera baduba Allah subhanahu wa ta'ala yakirala rasulu sallam yagamba nti idha uhina al ulama singa mulaba abamanyi nga balengezebwa nnyo nga wansi ku balala wa tukrim ate ne basukkulumya ashuara abayimbi nako kabonero ka kiyama oba okitegeera katulina wano ekitta abantu tulina okuba nti omwoli mwabeeraawo okitegeera namukwata amatayi namukuba engwala kale embeera weeri bahawusi gaalo bamukomba bokisi baani bonna baboosi ate babaagala balekawo bakazi baabwe oba okitegeera otunaagamba balunzi essaawa eno kikifo kyotagenda kulaba nga kiri nga kirimu omulunzi abamba rasulu yagamba liau shai hufatun ora abali batambuza ebigere okitegeera abali batambuza ebigere bambazi balugabire okitegeera nga awaluna filibuniyan nga nebagamba nti abannange kati be banene kati buno bwekiyama bungi nnyo obusinga tubulabye ng'obulayo bwe butono ennyo waliwo obubulayo bwe tutanalaba nga adabba ensolo okujja anna omuliro okujja kugoba abaana adamu oba okitegeera omuliro rasul salama naga nti la taqumu saa ekiyama tekigenda kubeerawo hatta tatakallamu alhadid paka ekyuma wekinayogera ekyuma ametu ekivaamu ebigambo the metal is going to talk those are robots zogera phones mu nkola y'abazungu amasimu galikodinga gogera okitegeera kituuka ekisa abantu emirimu gye baggweko bawenye ebyuma ekitiibwa nga bye bisinga okukola emirimu gyandikoleddwa omwana adamu bye musoma eri nti ezimu ku disadvantage ziyinza okubeerawo nga ebimatandisa okugira scarceness of jobs ekitegeere bimu okuba nga tegiriiwo okuba nti ebyuma bigenda kuyingira abantu mu bwongo bwe bafuge kutaba baada salatu swala ya jamaa ng'ewedde assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah astaghfirullah oli atanagira nga ijjodde akasimu anawanza kubonyeza chini abantu wetu wanakola na adhikari nga jaya akasimu okitegeera swala ya watagambe wa astaghfirullah wadoga subhanallah alhamdulillah atandikiddewo okunyiga akasimu kamutwayira obudde nosinga Qur'an Karim nosinga omuntu munne omuntu akebera nnyo ku ssimu kuno nosinga okola adhikari kati ebyuma okwogera robots zogera abantu bakozesa satellites bakozesa satellite phones tumanyi nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yali n'ennyazala ayitibwa yali maama wa Aisha kitegeeza mukyala Bakar Siddiq radiyallahu anhu n'amugamba nti ekiyama emaaso y'abantu ba umma yange Allah agenda bawo okwogerezeganya ng'ow'emashariki ayogana n'ow'emagharibi kola ya simu kati munyazala nti amanyi bino eby'obuko katemba firimu ebiriyo yali nabbi firimu nabbi ate ono nyazala bamusomako obusira kati banyumyamu ekitegeera maama anyuma ne mutabani kati ate buzibu ki wemanzi gy'okuwasa oŋŋamba nti nze kuzaalibwa mu maka ga ono maama wange kakirimu buzibu ki kati maama amunywera ne mukoddomi we amugamba nti owange abantu ab'emashariki bagenda kugana ebagharibi nga bwe twogera wano kati maama naganya bajja kuba balina oluba ngagenda kuba bawogana nnyo salaamu alaikum namugamba bal wabula Allah subhanahu wa ta'ala agenda bawa imkaniyat amagezi
bakole tawasalat okuba nti bawuliziganya zino tawasalat alam zemuyina WhatsApp, Twitter, imo okitegeera simanyi duo ya video okusinga abantu balina messenger naye byonna babiina imo, Twitter, messenger byonna babiina WhatsApp byonna babiina naye bonna kwogerezeganya mukalama obyagana omuntu ali e Rwanda ali omezute amakulu akatukala agenda buhoro buhoro nga ali wano ayagana werwa ayagana ali China shisha tamara wishitani byonna naye nga ali wano ayagana omuntu ali China kusi nomula wanga mulamu kati n'essimu yennyini kabuliro kakeya inshallah wekyo nsaba Allah subhanahu wa ta'ala tugase nabyo era tukubitegeera barakallahu fikum wa nafa'a bikum kathiran min amthal. Sheikh ekibuuzo ekyo ekirala ekyakusatu ndowooza ono abuuza nti omuwala akkiriza okusiramuka muwase mbadde nina omuwala wange mbadde nina omuntu gwenjagala oba gwenjagala okuwasa naye abadde si musiraamu nakkiriza okusiramuka abuuza amuwase asiramuse lwakumuwasa oba anti kati ye mu kubuuza abuuza anti kiriwo ekiti okusiramuka kulina kubeerawo nga will ey'okusiramuka eri from the heart of that woman nga ye yasazeewo wabula sigamba nti agenda siramuka olw'ensonga yegombya Abdurrahman amuwase kubanga ate waana amukyawa ngaddayo ndowooza ekisooka obutatomera kola akabenje ddeka busa ate ku Masaka Road owulira ng'ate otomaganye na baasi owulira kirina kubeerawo okusiramuka kwe obusiraamu abwagala wabula tagenda kusiramuka because of you kisobola okugendayo okuba nti mukyankalana you can get some conflicts and you break up walina okubeerawo ensonga alina okuba nti asiramuse ku lulwe okitegeera kuba muyinza okufuna shatat ne muba nga mwawukanye n'agamba abalina musiraamu olw'ensonga Abdulkadir yabadde anjagala ate gwe mbadde nasiima kati n'olwekyo kanzire mu ddiini yange okitegeera eyo obusiraamu binteganisa munonga nza kugaruka mu ddiini yange omuddiini yange nja kuddayo mu ddiini yange kuba by'obusiraamu bintawanya ng'asiramuka lwa nsonga olina akasente oli musiraamu mulungi akwegombye ekyo weekiri ekyo kirala ekyo kirala wabula shahada oli okugamba nti asiramuse kwe kuba nti ayogedde shahada nga yatakallam ayogedde bilisaanihi n'olulimi lwe ntegereke wayuqirru dhalika biqalbihi ate nga akakasa n'omutima gwe esa mujarrad al-kalam si kwogera bwogezi ekitege njogedde shahada nedda olina okugikakasiza ddala nga kyoyogera kiva min samimi qalbik munda mu mutima gwo okuba nti okkiriza Allah subhanahu wa ta'ala okuba nti ojulira you give testimony ogamba nti Allah subhanahu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah era abamu alaba ekiwala kirina akabina kirina figa kimbigulira nakyo olaba otya bw'osiramuka n'enkuwoowa otya bw'ensiramuka n'enkuwoowa kitegeeza nti eno mmanduso tamukolako da'awa asiramuke kyakumuwasa enniya gy'alina nniya ki omanyi awo tutomeerawo nnyo naye waabanga asiramuse bibye owulira n'omuwasa ekyo kirala ne waabanga asiramuse lwakumuwasa eshahada si ntuufu alina kubanga asiramuka olw'ensonga akkiriza Allah ne Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nakigamba kisiramuke nkiwoowe nakigamba kisiramuke nkiwoowe nakigamba ashahadu alla ilaha kitegeeza eno ddiiru eno ddiiru kimukubye okitegeera kimukubye kimuyiya amaviivi mugumuyiwa amaviivi ate alina ngejagala kifunamu ate nga kimaagula kipeetero okitegeera kimukomba mudaali kagamba lwaki osiramuka nenkola ki nenkuwasa walina okubanga okusiramuka asiramuse mwana wattu nga yeesiimidde era nga ayagadde okuba nti akkiriza Allah naga Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam awaliwo embeerebe etera okubeerawo nnyo nnyingi kwaba okusoma obusiraamu okumugamba ayambale oga bino binkalubiriza ye bannange singa saasiramuka maaso eyo
Yeba kitesina ya kisikumpu ya busambaga bali okweyambulula. Yeba kisikweyambula Muhammad. Nekwesonyiwa kubanga nze nasiramu kompase. Kati awo nbitabuse. Kati akyayina petrol gwala bi petrol omulala. Kati awo abasiraamu batomeerawo nnyo. Batomeerawo nnyo ng'ebbeeri mmazeemu amagezi ayagala kuyonkako. Akabina ayagala kukwatako. Awo tutomeerawo nnyo. Kati enjawulo weeri okubanga ekyalo kino kirina mubakyala ogamba agenda siramula omwami. Allahu akbar. Okuba kuwalampa mwera mannyo. Omukyala yalina essente. Omukyala ati kati ayagala okuyoga nga neddaho njaga kati siramuka. Abasajja nga abafeeze balidde embizzi banywegera baajati. Banywedde igo omwenge banywegera abasiraamu. Ate awo tuswalirawo nnyo. Ebiseera ebisinga omusajja ate omusajja tobeera naye ate akola togamba wamusiramula bamutaya n'omutayirira nabeera mu banne kulya mbizzi waakomawo ye lwaki ofanye okusiramula okwo tewaliwo baliwala basiraamu gyebali bamariyamu barukaya bahanisha gyebali kitegeera basharuwa gyebali ntegerekeka barahma gyebali lwaki ofanye basinga bulabaamu ogamba siramu omusanga naye obusiramu bwe butagala kati ogambe nti aga kusirama ate naye kenyi obusiramu talina butereeza kati ani agenda osomesa munne okitegeera kati weebiri biri awo katemba abeerawo mungi naye ng'ekikulu lwaki tewasiza ddala omuwala mu maka amasiraamu obanga ogamba nti omusiimyeko ddiini oyinza okwagala kisiramula ng'okisiimyeko figa kabina ate ng'obunene n'obutono bwonna butwala najisi mmanju kyosiimye kutimyedde bulungi emimwa giringa nnyaanya kyolye ekyo kikutte kyogamba omusiimyeko ki Wasuki yatugamba nti omukyala awasibwa olw'emmaali ye olwa famire ye owulira n'olw'eddiini ye wabula ku ddiini yagamba ati farfad lidhaati ddiin tarbati yadak ate ayina eddiini asinga ayina asinga ayina wato asinga afaanana atya asinga siriggaalo gw'olina sirejjajja asinga akumalamu amagezi simanyi dimpo queen mbabwe balio eta dimpo queen omulala yeta simanyi ai queen beta lips queen boutique cups queen awo bonna temuli makulu wabula wabfaru bidhati din tarbati yadak ayina eddiini eri solo gosiramu ali eddiini eri nga musiraamu ddala origino omanyi Allah obusiraamu ayagala origino ayagala quality Allah ayagala quality si quantity lwekyo badde okimanyi Allah ayagala quality si kajiwe emirimu liyabeluwakum ayyukum ahsanu amala ayagala quality si quantity oba mutono mulya naye nga guddiŋŋaniddwa nga bulikkiriya oba akakazi kampiire nga kasaala oba muwanvu ati alinga mu kigwa ssimu naye obusiraamu abuyina Allah kyeyagamba nti ala lillahi ddiinul khalis Allah eddiini ayagala quality taliimu kakiki ng'ate omusajja musiraamu mbadde mumwagala naye ate akweyesa musiraamu mbadde mumwagala ate ekirevu akibbirira mbadde mumwagala naye ate ettama liringa kabiina ka mwana muto Allah ayagala quality si quantity ate ogamba nti mbadde musajja mwagala naye ate akyaya binyimbe mbadde mwagala naye ate kasigala akafuuwa n'omukka ne guyita n'emmatu Allah ayagala quality. So Allah tukasana. Seka madden onaabuuza sawa kumbuulira ku kyama ebiri mu swala. Eki? Sorry, madden nsaba ombuulire ku byama ebiri mu swala. Ebyama ebiri mu kusaala. Ebiri mu kusaala eswala. Ebiri mu kusaala eswala. Oba ng'abuuza makulu gaayo. Ebyama. Oba ekintu kye wandigamba nti the secret in prayer. The secret in prayer. As in, if you pray, what is the instance behind? Okay. MashaAllah. Bino bitegeere buli yenna asaala ekisooka teri ibaada omwana daamu gy'akola n'aba ng'ayogera ne Allah direct okujjako essala. Whenever you pray, you are talking with your Lord. Direct. Omwana daamu agamba alhamdulillahi rabbil alamin. Allah agamba hamidani abdi. Allah muddamu. Wasoma al-Fatiha ar-Rahman ar-Rahim. Allah n'agamba nti
majidani abdi malik yawmiddin ekitegeera kati Allah akuddamu ekisooka essala prayer ekigambo sala kiva mu kigambo sila. Prayer is a connector which connects you to your Lord. Whenever you pray, you are connecting to your Lord. You are talking to Him. oyogera naye direct. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala ukisali unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala papo hapo. Kila mara unasali bali woga kwa takbiratu ihram, takbiratu ya kuhirimia noga Allahu akbar. Sura tuga inna Allah yada'u jabhatahu, Allah sechenyiche amama maaso g'omwanadamu asala n'abanga yukallimu ng'ayogera naye. Yesu atugamba nti iyyaka na'budu, gwe tusinza. Tetugamba nti iyyahu, tugamba gwe, kitegeeza nti your Lord is present. Ekyokubiri, omwanadamu abanga as-sa'amu al-abu, ekintu kyasinza okubanga kya bbeeyi, ekimu ekyasinza okubanga kya bbeeyi kuye n'akissa ku ttaka. Wahiya alwajhi. Abajapani oli wakuba omuvunamira kitegeeza omuwadde ekitiibwa. Omuwadde ekitiibwa. Ekitiibwa kyasinza okubanga kisembayo waggulu kiwa Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga alina supreme power. Kati buli woosaala n'okawasha ajja tanzihu fi'li Allah okuba nti omusuuta omutukuza, ng'okutukuza kwakyo kwe kubanga taba ossa ekintu ky'okuttaka n'ogamba nti wajjahtu wajhiya lilladhi khalaqa as-samawati wal ard hanifa muslima. Okuba nti omwanadamu ogamba nti inni wajjahtu wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu bihawlihi wa quwwatihi fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Tadde ekintu kyange eyo yakitonda n'assaako amatu yatukula Allah akyasinza okutonda. Buli wosaawo ekintu kye kigeza tadarra wetowaza nawessa ewa Allah subhanahu wa ta'ala nawessa wansi. Ekyokusatu, omwanadamu buli waasaala amanye nti Allah subhanahu wa ta'ala amussaako okusaasira, amussaako okusaasira. Lwaki? mu ssala mulimu okutendereza Allah, mulimu okusaalira Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Muhammad w'omusaalira Allah naye akusaalira, okusaalira kwa Allah akussaako okusaasira. Allah akyogerako mu ssala y'al-layl yagamba nti amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. إنما يتذكر أولو الألباب. أما إنا بتمني بإمكانه ومن توقبان تيازوكس ناس الله سبحانه وتعالى ناس بلوكساس نوكبوا الله نوكبان أحوير آخرة. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين يعلمون أبتقري أبتون أبفعل أبتمتقري إنما يتذكر أولي الألباب. أبتقري بينما قزي أغاوى قلو يعني وين أقيل تمام وين أقيل تمام أبينما قزي أقجو. فت الصلاة مبيقولوا كيوم توقبان أسارة أماني مكايوغاني الله يشوكو بيدي obugonvu bw'abayina kwe kuba nti asseekyenyi ku ttaka ng'ekiyungu ekyebbeeyi ku mwanadamu kyekyenyi ekisinga okuba nga kyabbeeyi. Ekyokusatu asuubireyo baraka n'okusaasirwa okuva ewa Allah subhanahu wa ta'ala. Esekule tinyagadde okuba nti mubuulirako entono ku byama ebiri mu kusinza Allah oba mu kusaala essala yonna. Assalamu alaykum. Alaykum salaam. Seko naabuuza, nsaba kumbuulira ku dduwa ya 40 ziramulwa zitya? Abuuza omubuulire edduwa oli okusoma edduwa ya 40 alamulwa atya? Naam, barakallahu fiikum wa laqad bikum kasami amthalikum. Dduwa ya 40 eramulwa etya? Gimu ku mirimu emizuule egitaliiko athar wadde dalail al-qati'at bujulizi bwe yawulidde kuva ku Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam okuba nti kyatandikwawo butandikwa naye nga tekiri mustamid fi sunna ala sunna, tekiri mustamid mu hadithi Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wadde mu aya. Tewali agenda kukuleetera aya yonna egamba osoma dduwa ya 40 wadde hadithi yonna. Ko Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagikolako, yafiirwa Khadija n'abaana be ne basahaba
oyo edduwa yonna yonna wabula ate omufu tumusabira edduwa eye edduwa eri mu ssala ya mufu yennyini etakbira eyokumeka eyokusatu allahumma ghafir lahu warhamhu وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس وتجلس وابدله دان خيرا من ذلك دوان غوي تامبل وابولا basabirwa iye musala ekyala omuntu buli wagenda ku ntaana okugirambula ey'omusiraamu abasiraamu bonna batoera salaamu limu n'okubasabira assalaamu alaikum ahla diyar min almuslimina walmuslimat والمؤمنين والمؤمنات وإن إن شاء الله بكم لاحقون kitege ebyo byemmanyi ebiriko obujulizi wabula edduwa y'amakulu teriko obujulizi kutula nsingo twali yayalabye ng'ekutuka si kuffe abagikola essaawa eno wadde n'abagitandikawo nti ajabe ensinga ekutuka wabula bigambo na amalu lbidai mirimu gyakuzuula gitaliiko obujulizi min alkitaabu aw min assunna omulimu gwonna omuntu waba gukola wino okubaako obujulizi okuva mu Qur'an Karim wa hadithi nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bwe yatugamba nti khudhu anni manasikakum mujje kunze emirimu gyonna gye mukola nga hadithi yajjanga eri muqayyad emirimu gya hijja nedda bwe yajjanga eri am ti omulimu gwonna gw'okola olina okugujja ku profesa wo ticha wo dokitoro wo nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu rasulu kyabawadde mukikwate wama nahakum anhu fantahu ate kyabaganye mukireke. Assalamu alaikum. Onaabuuza singa imaamu aba amaliriza al-Fatiha naffe abazze tugisoma. Naam, barakallahu fikum wa nafa'a bikum. Al-Fatiha imaamu okugisoma wallahu alam imaamu agisoma mu kugisoma aba atumalidde wabula la naqra ala qiraatihi tetusoma al-Fatiha nga imaamu asoma. Juzu obwokubiri حديث قال الإمام سكتتان إمام عينين سلك بلي يستغلها المصلي المأموم مأموم أزكوز السين سلك يزبري بقراءة الفاتحة وباف يكتشاز إمام ومن قام قول آمين ناس لكم كنا وتشانشوا سملوا الفاتحة الشوك بلي ومن رسم الدو ينجل مصابة تكبيرة إحرام الله أكبر نرسم الدو ينجل مصابة إمام وتشان ندان لكاكوسوما ندام مصابة يورات سملوا الفاتحة قبل من توابا ساليك أسالة أسول ساليك حديث قامت لا صلاة المن لم يقرأ بفاتحة الكتاب حديث نشوف وقول يقول أن يقوم وأنا دام لا ساليك المصلي وحده وابا ساليك اشتغل ولو الإمام وابا سمع القرآن الكريم مصطلى توجه نمول زي مصطلى صلاة زين الصلاة الجهرية السمع لازم مراد الإمام واسمع الحمد لله رب العالمين اشتغل تناوس ومن الدع ولا بتستمع إليه بتصغى إليه ومولد آمين وباس الاسم هو إمام أشوف غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين واسير كماو ولو بجلس بلي وين سمي ما جبا ما تشوف سمي لو من الفاتحة وتسير سيو وجيرك ناس مسؤول الدع wabula tosoma ku kusoma kwe wasoma tulina kubanga tuwuliriza mu mbeera efaanako bwetyo. Sheikh nono abuuza omulala tubadde tutambula ne tusonga lwadi bbulooka ya Kabaka ne batugamba tuvuuname munange ye n'avuunama nze ne ŋŋaana tubeera tulamulwa tutya oba oli avuunamye alamulwa atya. بارك الله فيكم ونفع بكم بكثرة من أمثالكم baganda bange tuvuunamira kitonde kyonna. Rasulu sallallahu alaihi wasallam kwogera ku kugondera omukazi gw'alina okugondera bbaawe yagamba nti law kuntu amura singa kyandibadde nga nsobola okulagira oba nga ndagira omukyala okugondera bbaawe nandibadde mulagira an tasjuda li zawjiha okubanga omukyala avuunamirana naye tekikkirizibwa olw'ensonga tokkirizibwa kubanga tasarraf bi ayyi naw'in min anwa'i al-ibada li ghayri llah okuba nti okola omuteeko gwonna ogwa ibada ng'ogukolera kitonde nga togukoledde Allah subhanahu wa ta'ala. Tuvuunamira kabaka oba kuvuunama kuno bwe kuti oba okwokugwawo oba okwokutama
obukolamu bwatyo ensingo tekikkirizibwa era yenna avunamira ekitonde kyonna aba akaafuumadde ng'engeri y'omuwa ekitiibwa lillahi yasjudu man fi samawati wa man fi l-ard ebitonde bino bivunamira Allah subhanahu wa ta'ala washamsu wal qamar n'enjuba n'omwezi kakati tetuvunamira kitonde kyonna Allah kyagamba nti وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن يبقى قانت مفنمي الله ومساسي قالوا وما الرحمن قانت مساسي يعني أنسجد لما تأمرنا تفنمي ورسول تلاقي زبق محمد صلى الله عليه وسلم وزادهم نفورا يعني تكبرا وتغطرسا وأن بونغر وكبانغا بيكوزا matavunamira Allah subhanahu wa ta'ala tuyina kuvunamira Allah subhanahu wa ta'ala yekka tuvunamira kiyala boneka no kemulaba abantu kwe bakola mu kooti ne bayimirira nagundi azene asimanya abamulamuzi judge supreme judge ne bayimirira bakola bati they bow their heads si kituufu kino kitibwa inhina rasulu yakitugana kola bona abatola salaamu zino ze mugambe ezammwe ez'ekigaga salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ng'amiramire n'akona ono tufa n'akutama bwati kano tekakkirizibwa tuvunamira omu ani Allah subhanahu wa ta'ala ntegerekese obujulizi bwe buli bungi nnyo ku nsonga eyo obudde saagadde butaganjula naye nga bungi nnyo okuba nti omwadamu ovunamira ekitonde kyonna aba akaafuwadde tuvunamira kitonde kyonna tuvunamira Allah subhanahu wa ta'ala n'omukyala tavunamira baawe barakallahu fikum wa nafa'a bikum wa kana yamfarikum wallahu a'lam wal ilmu inda Allahu a'la wa a'lam. Salaamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Seko no abuuza kiramulwa kitya abaami okulekawo bakyala baabwe ne bagenda ku kyeyo okukola. Kibuzo nga kiri hassasa nga kiri Allah subhanahu wa ta'ala tuwanguyize alhaqu yuqal amazima gayina kwogerwa tisi kituufu naddala okumulekawo ebbanga eddene ani nyinza omulekawo nga ngenze kukola anti ogenza kukola bbanga ki myaka 2 nanti contract yo bwegamba si contract bazirinwalinga bulijjo anjera ne mutegeeza nene gwe mmanyi ali Bungereza wabula akozeeyo kati ali myaka 6 ani nyinza okubeera ekyakola akuba essimu obudde obw'ekiro nayogera n'oweewu muli mutya mugamba ki mpaka Abdurrahman mpaka Ruqayya kanjogera wana mugamba ki ogamba ki Labibu ogamba ki Galira ogamba ki Jalira muli bulungi naye sawa zituuka era munnange abaana ne beeba ngaliwo era obwetaavu olw'okubanga ekyo kyakolebwanga abasajja abakufa mu jahiliya abakuraishi Allah kiyagamba fatadaruha kalmuallaqa n'omuleka nga ali awo alinga hanga era kyekimu ne ku bakyala bagenda ku kyeyo agamba so committed to my husband kale mwagala nnyo namulekera Uganda he can be patient because we are committed but he loves me so much abeera talina gwalaba talina nakwegatta kwonna kwakola wadde kwegadanga naye bannange mulinze obufumbo tebuliiyo bwogenda ku kyeyo oddamu kumuwo tebuliiyo ati butya obwalimu oti mbamaze emyaka 5 kati gwoli wano oli kasabbuuni owa mukono anti omukyala yagenda eri kati nawe olinze emyaka 4 ng'oli eno lwaki nti muneka kitegeeza okuwangaala kw'abameka kw'ababiri you're going to live with your partner he or she's going to be near with you you're going to hustle with her you have to cater for her kati kibayita nneka kyekino olulimi oluwarabu kutegereka oluganda omuntu okumubeera kumpi kibayita nneka nika kitegeeza okusiba wakati w'ababiri yensonga lwaki kibayita okugatta kuno okugattibwa okwa aqidu nika okusiba ekifundikwa ky'obufumbo kuli okugatta kwemuddawo kuno mwegatta okw'omukwano kwe kwongereza okumanya okugatta okwo kuzibu nnyo kunene nnyo okuleetera okuba nga omusajja asika ku mmaali y'omukyala omukyala afudde kikiretera okuba nti omukyala asika ku mmaali y'omusajja afudde
kibayita aqidun nikah. Kati kino ono kyabuuzaako owulira pasizza omuwala w'abandi n'engenda ku kyeyo okitegeera aba balina obbalekawo nno nga bakyali bagole wiikingi emu bebi ndowooza kimanyi I have to go back to Europe. I have to work for our lives and you have to be happy. You have to live a successful life. So give me this time so I can abo yakolanga omukyala wava mulavu ye wabeerawo ebiyungu ebisaanuuka ne bibanja okitegeera omukufaara omu byo byalinga ayogera naga bitubibuuza ambalowooza ali abugamba bikopo kakati gwe bugamba nange kyuka ati mwogera ku vidiyo okitegeera muli ku guntawasalat okitegeera amasimu kyukako eno nkulabe jaka akafeesiko nakyuka okola otya banatunulako eno abe mutuuka n'okugamba nti waliwo omukwano simanyi bagita batya orosex ogw'okusimu munanga kati nywegera nakisa mu mind olwondo oba weezeza endowooza oba weemamaaza nakisa mu mind kati amunywegera kati nkwataako bane kati ompulira onfiiringa nti ebyo byonna byaki وين تأخذون هذا؟ خبره زمنا زتوابي ايوم بيجاوا andi katinzi chema dembuza waba no rugendo nti wiki 3 bali mu hijja agenze ko umra ekyo kitegerekeka wasenge banga liwangu abanafiqhi bonna bachikuba bachikomo Imam Shafi'i Abu Hanifa Ahmad Imam Malik senge banga lisukona akola atya hata mwana olukusa nti anedda waddemu ogende wa imamu n'agamba omusiraamu mweyambuludde n'amugamba kubira akasimu nti ebyo nto bisanga byawedde engoma yeevundisa kakati bibeerawo era kyekimu ne ku basajja abamu abeesulika kugira nga gwolayika okisobola emyaka ena nga gyakyanira okugamba bebi kati nikikubya Saudi contract yayo eweddeko so after this contract madi nyangendako Jordan Nandeke Jordan kubeyoka ebiri kwanja tumalize emizigo egyo nagoli wala nkubuka kituufu osobola okugumiikiriza emyaka ena ekitali kyangu nze mbuuzizza akyagabagambe ekyedda kwampawo atukubya emisumaali wabula ekituufu bw'osobola simanyi yasobola omusajja mu butonde weyegatta munneegatta entuufu bannasansi bagambe ennaku 3 okuddamu n'ayoyanga ategattangako ate okwegatta okutuufu omusajja kwalina okuba nti agenda eri mukyalo mu nnimiro ye mu mwezi mulamba Ibn Qayyim yagamba wakiri agende emirundi 28 oba 27 amuwamu ennaku ziri 3 zokka ez'omukyalo okugenda mu nsonga ti Allah alina byeyatonda tebijja kukyuka era bangi bannyinaffe bafunye endwadde nga ziva ku ebyo enseke ne zibikira bafuna ishku ejjini eribeegomba olw'ensonga bafuna feelings ne ziba nga tewaliwo solution kuzo okitegeera amajini gabeegomba naye ng'okuba nti gabakalakata ebyo babifunye bangi bannyinaffe bali mu bawarabu bambala bubi beesiba bukutu eno gundi bogoya wabwanyenyi ayita mu nkutu ate baliwe batyo bali awo kale bali mu mbeera yabigeza eno akola nnyo amuliisa akakanja akola ennyo tebakamusasudde ate eno n'omusajja gwe yalese Uganda amulimba nti ate akyamwaga ate omusajja wasudda mukazi mulala biri awo kale katemba mungi agenda okudda nga yagenda nali nkuterekedde gwe ojja kuba namba 2 naawe embeera ogimanyi ebya Uganda obimanyi bintu ogira togamba kati nze nandibaddewo nti okyogera mu ntandiko tojja kusobola kubeerawo can't hold this situation kitegeera andi kati nze kyembadde mbuuza oli bwakomawo nike eba ekyali ntuufu oba ddamu ekyo gwakibuuzizza nike eba ekyali entuufu olw'okubanga ono batanamweyambula nono batanakugaba talaka kubanga omukyala newatambula n'amala ebbanga lya myaka emeka ng'eno gyeyava tanakuwa talaka ono aba akyali bbanga anti okwawukana kw'omukyala n'omusajja kulina kubeerawo nga kuliwo bisunna hadith oba Quran si kwa bigambo nti ekisajja kintamye walina okubeerawo nga baawukanye mu mateeka kati ekyo ekyokutambula kirimu ebigezo bingi nnyo era wagamba nti bebe sijja sobola kigumiikiriza era bangi babaleka abakazi mu bisaakaate namuwa n'emmotoka bagenda ku shoppinga
ate waliwo dereva mvuga ate muvubuka muto, ate waliwo omuvubuka asaawa, ate waliwo akola amasannyalaze nga gatyankalanye, kyokka omukyala abeerawo yekka n'obwana bukyali buto. Ate bannange anti amuguya TV nene 52 Panasonic, okitegeera alina kigeemu kiri awo, bannange alina simanyi kapuulo anaabako, ebyo si byeyagala. Abakyala tebasinga okwagala tayimu, okitegeera okufuna tayimu naawe. Tiyafumbirwa motoka ya bbeeyi, tiyafumbirwa hama, tiyafumbirwa kalina, tiyafumbirwa goloofu. Bwe yagamba nti nkwagala nnyo bebe, njagala goloofu, nedda. Olimuoa mke wako, chombo chako, gwe wamuwasa, okitegeera. Era abasinga babigwamu nnyo, bangi abakazi abeere mu bikalina bajja ti kati n'omusiraamu omu yali akanika amasannyalaze, mulungi nnyo masannyalaze, Allah yamugezesa n'ekigezo. Omusanze gw'omukyala gayonooneka waggulu mu kisenge, gye bayita master bedroom. Omukyala amaze okunaaba gyayamba ataddeko kakitawula, nga alinnya wano okole bw'oti, tawulo y'omukazi n'egwa. Bwegwa amasannyalaze ne gakyankana naawe okukolebwa biki biki, omusayaamu n'addukayo. N'amufubira nga kati bw'otyo bw'ogenze olw'ensonga tawulo yange egudde. N'amugamba n'amutumya amuguye defibrillator. Si defibrillator. Kino ekiba kyakula ng'obwere bw'omusajja. Manyi bakiyita mu Luzungu, kyakula bw'omusajja. Okitegeera akise amasannyalaze abe nga yeekyokola. Bibabeerako ko balaba obuzannyo baleetera feelings, bawuliza ennyimba zibaleetera feelings. Balaba obuzannyo simanyi Maya, simanyi naani, balaba obuzannyo simanyi Malashiri, okitegeera, simanyi ayagala ne Mahuzi. Bagula bwe bwalaabu, kati ate talina musajja. Ayina ne balaba mu kkubo nga beeraga omukwano. Twagenda Uganda teri nga Saudi. Uganda si Saudi Arabia, Uganda si Oman, Uganda si Yaman. Babalaba ng'oli akutemudde mu kiwato, babalaba nga beenywesa, nina akubamu akafaananyi ne mu kutambula mu makubo. Kati bw'omugamba nakulekera mansion, ebyo si bye yafumbirwa. Mutulekemu nammwe, mulina okuba nga mumanya obuvunaanyizibwa. Buvunaanyizibwa omusajja bw'alina eri omukyala. Obukulu ennyo akasooka alina okuba nga omusuwa mulamu. Akookubiri kwe kuba nti asobola omulabirira. Era towasa kinga omusuwa mufu. Kati yogamba oyinza okuba omusuwa mulamu nnyo gukubanja ate n'ogutwala eri. Nga n'abamu abagenda ku kyeri abasajja badda mu ggula bamalaaya e Dubai. Ate nga neyalekayo omukazi. Ono omukyala nze gwe mmanyi alina abasajja abiri, alina omusajja e Dubai eri waba agenda okukyalana ne bwaleka wano. Bw'akomawo aba ku saavisi ne wagera ku saavisi. Okitegeera abamufuuka sitalinnya ennyonyi bw'ati nga nnekaaya etandika. Bwekka bw'ekyo entebe nga leero etandika. Olw'ensonga twalekawo amateeka ga Allah ge yagamba tiwakarna fi buyutikun, batebeekere mu nnyumba zaabwe, bakitame mu nzu zaabo, bayikyale, batuule, let them sit on their houses. Saba Allah subhanahu wa ta'ala abasajja muleme sula buvunaanyizibwa kuleetera abakyala kuzunga na kutaayaaya. Mukole obuvunaanyizibwa bwammwe nabo bakole obwabwe. Ibaada y'obufumbo awo nno mujja tebenkera bulungi. Barakallahu fiikum wa nafa'ana bikum kathiran min dhalik. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Alaikum salaam. Ono abuuza alina mukyala we naye si musiraamu wabula asiiba n'okusaala asaala, alamulwa atya? Barakallahu fiikum wa nafa'ana bikum. Ate omukyala atali musiraamu asiiba ki? Ayinza okuba asiibirako okuliza ogw'esswala, okuliza ogw'okusiiba. Era alina omwana musiraamu. Kati awo ali kandolindoli yeemalira budde asiibirako ani gyebiri. Abantu batera okubikola wano bakufaaru, abasiraamu nga bakola n'abakufaaru. Amabaani etuuse kankusiibireko, ja kusiibirako tofaayo, bannakozi musiiba kankusiibireko bannange, my sweetheart. Bifu ino nga musiraamu talina byasiiba ategerekesa. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Seko naabuuza erinnya Jaziru ne Jalila litegeeza ki? Jaziru, Jazira ne Jalila. Jalila kitegeeza something precious. Ate Jazira kitegeeza ng'omuntu onoogamba nti
ekirungi ennyo Abaraba kikoza nti shukran jazira weebale nnyo oba ng'onoogamba nti sukulumu wamanya nga tagayita abudiya simanya omuntu gwe bamuyita n'abanga tiga Abdurrahman nga niwo n'amanya ngali mu Lwarabu nga galina meaning ennungi kati nga Jalila nange namulaba bamuyita Jalila Musa Kumpawo Jalila omulenzi ye Jalilu lwaki Jalila kitegeeza something superior something superb okitegeera omuntu omulungi Shakiru nga ojosanga ali watuma Shakiru okitegeera ne Shakira onaabuuza singa amala okukima eswala ne bamuyita n'agenda n'amaliriza bye bamuyitirawo seko onaabuuza singa nkima eswala ne bampita ne ŋŋenda maliriza bye bampitira nkola ntyawo olwedde abadde amaze okukima ne bamuyita n'asooka n'avaawo ekyo kinene nnyo kinene nnyo لتمنك درس يا ابن عمر رضي الله عنه يا محمد صلى الله عليه وسلم من ترك المسجد بعد الأذان فإنه منافق أذان وكجكم إلا لحاجة إذا كبار وزني لقينا قسمة الشيخ لقينا كل جزوج لما سكتب ما سوق وازنه فهو منافق أتى جنب ظاهر النفاق أي نوع النفس ويلف Andona abadde yekka ye yayazinye nakima eswala n'agenda wadde aba alina okuddamu kima eswala wabula ate senga baaziina okitegeera n'ovaawo bagenda kusala jamaa neweebuzaabuzaawo n'osaanuuka n'omementuka n'ogenda oba otegeeza ki wegambye ng'asala yekka kasooka kima eswala kitegeeza alina kubanga eswala egenda kuyimirirawo manyi bintu bibiri byawukana adhan kitegeeza ilaanu naam okulanga okubuna bihuduuri sala ekitegeeza nti eswala ekoze eki etuuse kati ate iqaama kitegeeza nti eswala eyimiriddewo qad qaama essala eyimiriddewo ate adhan tanbih alghafilin kujjukiza bagayaavu hayya ala essala hayya ala alfalah Jelo Brenda. No. Salamu alaikum. Alaikum salam. Onaabuuza abuuza amakulu g'erinnya Anwar. Anwar kitegeeza ayasa. Kiva mu kigambo Nuh. Anwar ala wazni af'al. Anwar kitegeeza ayasa oba akoleeza oba atangaaza. Okitegedde? Anwar okuwa ekitangaala. Okitegeera. Anwar nti wawa omuntu ng'ayaka mu kwaka kuno kwayaka. Okitegeera? Nga ne waaba atuuseewo amuli, alina w'atuuse amulisaawo. Lwekyo Anwar. Agambye Seka salamu alaikum. Badde nsaba kunfaanaanyirizaako oba kumuwa kifaananyi kya munnanfuusi oba omunnanfuusi afaanana atya ebitendo bibiri eby'omunnanfuusi ayati munaafiqu thalaatha omunnanfuusi busatu idha haddatha kadaba bw'aba ayogera alimba wa idha wa'ada akhlafa ate walaganisa ayokala ku ndagaano wa idha utumina khaana ate bweyeesigwa obwesigwa obusuule bw'alaganisa tatuukiriza ate aba alimba nnyo waliwo abadde ng'alimba tumanyi ne mu alaama z'omuntu okuba ng'aliko sheyasinzi okuba nti omuntu alimba ekisusi oba omuntu ayinza okulimba naye ne yeerimba waliwo omuntu alimba ekirimbo ne kimusalako n'addamu n'akisanga ekyo lyekiri era kiriko n'obujulizi omanyi kyekitegeeza okuba nti olina kyewalimba n'oddamu n'osanga omulala n'akikunyumiza naye nga gwe wakirimba naye nga gwe anyumiza gwe ate yakitandikawo
nga gwe gwakigamba gwe wakikola oba gwe wakireeta bw'oba wakireeta naye nga agamba omusiraamu atakaze ekintu nze nekitandika namulimba bwenti ne bwenti era ne ku duniya kuna kuliko ebirimbo nga byo byabula ddadda paka na kati okitegeera nkuwayo kimu tutaba abantu babagamba nti nkoko nkulu ogimanyi ebeera mu nkoko kati ate yenkoko ebaki nayo yenkulu ku nkoko mwabaki nkoko nkulu kati ate yenkoko yegiri ebaki yenyini ekati nkoko nkulu oyekirala ate jagaseeka alungi mu Luganda era mu mateeka ga Buganda omuko wamuwa enkoko eyo enkoko nkulu erina okubeera mu kuba yenkoko enkulu naye simanyi oba kiriko obujulizi kiri mu sayansi naye yo kati ngayenze kyenebuuza bakuwaako kukaka nkoko nkulu nga kuliko kisambi kyonna oba ntwingiri oba kakikawawaati oba mu mativu ate nkoko yonna nkoko yonna nga kebakuwaddemu kyekandooza ababigoberera kiyinza oba kibakolera Allahu akbar gwe okigezeeko se olabe omuntu omuwaako kukakoka akenda nkoko eyakira ettaano akaddiridde buni masavu nkoko eyakira ettaano oli akuweekaawo kukka anti agambe eyo enkoko nkulu era omubuuza kati endala egiterekedde baki ate akuwadde enkulu oba okyaki kati waliwo obulimba ngera bufasha nga n'abantu babugenderako naye nga si bituufu kitegeera kati ngaoli agamba nti oba olina omwana muwala mu lubuto nolinyisaako omwana omuwala ku lubuto olwo nga we yazaala akaana akawala akaala omwana alinyisaako obugere bubiri kati waba ngaalimu muwala nolinyisaako omulenzi alinyisa akagere kamu bw'ati akaana n'akasikula kiriki ali mu bantu ne mu bulimba obumanyi bingi Allah subhanahu wa ta'ala tutasi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ono abuuza mulimu ki ekitattukkirizibwa kukola nga bw'onogamba nti guno omulimu guli haramu gukola guno guli haramu tagukola. Musiraamu tavuga mmotoka ya mwenge takola mu kirabo mu ddaawa. Omusiraamu tatunda kitundibwa kyonna kiri haramu ng'okutunda embwa okutunda embizzi biri haramu. Ntegerekeka omusiraamu takola bino wammanga n'owaba akyatunda nga kya halaali talayiira ku kyatunda. Wallahi kano kakola bwe kati wallahi ekirala omusiraamu yenna tatunda mazzi ga nte ennume kejje kulinnyira ejja kulinnyira mpaayo mmeka totunda lulinnyiro lwa nnume keba embwa keba embuzi keba ente kekibeki bino byogamba nti omuntu kamutwalire embuzi yange erinnyire muwemu ettaano tekikkirizibwa anti oli ayinza okugaana oggiko tekikkirizibwa kiri haramu anti oli ku bya busiraamu anti nze nnina embuzi yange wabula njagala bagiwakise. Naha Rasulu sallallahu alayhi wa sallam an bay'i ma'u thawr. Rasul yagaana okutunda amazzi g'ennume. Ekyokubiri wa naha Rasulu sallam an thamani al-kalb. Rasul sallam n'agaana omuwendo gwonna ogwa ssente oguvudde mu mbwa okugitunda. Obujulizi bwe buli hadithi eri mu Bukhari ne Muslim. Tokkiriza. Sega barakallahu fiikum. Ono abuuza tiwaliwo ekintu ekikolebwa mu Buganda kye bayita okutta omukago nga okulya omusaayi n'okulya emmwanyi. Seeka ekyo bw'okikola oba ovudde mu Busiraamu oba kiramulwa kitya? Okulya omusaayi tekikkirizibwa. Buli bantu balina abanyankole balina kye bayita entacweka. Entacweka kwani bakuwa shabwe nga alimu obunyamanya babanya badufumba amugenza okuwasa. Bano bagitanta baluganda bakuwe emmwanyi. Wabula okulya omusaayi kafe kibiri haramu. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam mu Qur'an al-Karim Allah gye yamussaako la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Fe mulimba bwonna Allah subhanahu tugaana okulya al-mayta ebifudde waddama n'omusaayi wa lahmu al-khinzir n'ennyama y'embizzi.
tegera gye muyita kaffe kikaffe kiwali kabiri lyengulu ezigulya bafumita ensolo ne bajjamu omusaayi ne bakola ki ne bagulya kitegeera kati ebyo tebikkirizibwa kadde mugamba nti musse omukago tekikkirizibwa. Sekono abuuza bw'oba olina omusajja ng'akwogereza n'akulimba kitalina mukyala ate ng'alina kiba kizibu oba nze ngende maaso nga nkola byana kuba nze yanimba ntalina mukyala? Kisooka omusajja nga kikyasinzira okuba nga mugamba anti ye ayagala mwogereza oba okwogereza omukyala kusobola okubeeramu ebigambo ebifaanako ebikyo mbeera esobola okubeeramu okulimba nga kukkirizibwa wabula ate waliwo okulimba kutagenda kubeerako bbanga lyonna kati ng'ekyo ekyokugamba nti olina mukazi ono yagamba mukyala we nti yamuliko yekka naye nga akeera nnyo okuva wakaga emirimu gimpuuba kumbe wamala subuhi bwati bambaza bulungi nnyo akasuuti mwabakuba nnyo ebikalu ekinywera bulungi kulwalaani bulungi jjo ng'adduka kumbe aba agenda wa namba mmeka omulimu atuukayo ssaawa nnyo yakedde eri era abamu babiika n'obbika zifiiriddwa oli ayinza okugamba sekako mpawo yampise ompawo yampise gyengenda ogirira naye ng'agenda mu nsonga kati tebyetaagisa kati ebimu nga tebyekati ng'ekyo mugambe nti nkwagala naye nina abakazi basatu kwagala naye nina abakazi babiri kwagala naye nina omukazi omu tekiinaako bwaharamu ekitegeera kiinaako bwaharamu wabanga musiraamu era nga naye akwagala kategerekese ate wabona abakyala era nga yayagala nnyo okubeera namba 2 oba namba 3 gye bali bangi nnyo aziba ne jafuna omusajja ng'alina ku mukyala kiraga nti alina experience mu nkwata y'abakyala abo naye ate waaba nga yakanobesa nga 3 kati beebo ebiri okitegeera embeera efaanako bwe era abasajja abamu abakulu wabanga mukyala we tekiri ku nnyo ku bakyala kiri nnyo ku basajja wabanga muwala we agenda kufumbirwa omusajja alina omukazi omulala ngono omukazi naye amaze naye emyaka nga 5-6 amanya nti gwamuwa musajja ddala kubanga ono ayise ono yamuwasa muwala muto n'amutawaanya olwedde aba ayise mu bintu bingi alina experience in handling in love in what everything kyakyo gyekiri oba ate ne wabeerawo ate yatawaanyizibwa ennyo ng'ate atya okulaba ku kitonde kyonna ekiyina ebbeere sisobola musiraamu sooka ondekemu yahe ekyosi kimala okuyita kateerayo gyebiri okitegeera Allah yasinga otumanya Allah yatumanya yagamba abakazi bana Allah yasinga okukumanya yasinga okumanya omusajja kisoboka oli ogamba nti akwagala nnyo nalaavu yawaggulu ennyo era ng'ali committed era ng'alina abakazi 2 oba 3 oliko ekikyamu Allah atumanyi Allah yantonda yakissaawo mwesulise tereera ng'alaba nti kisoboka kati ate n'abanga omusajja kati tasobola kuba n'abasajja basukka kwatya kati nagawe nga abakazi kyene nga ku musajja kisoboka omusajja omukazi ababiri abasukka ku mbalimu emigaso mingi sijja nagamba mingi nfofoolo tuweetungesa ekisooka mu tanaaso mu kuzaala ebitonde ebyozaala birina kye bijja eri ku sayidi eri ey'omaama waabyo omulala kizibu ga nti wawasa omukazi nga wabe basomi ate bakozi bagagga ate bagezi ate basomba Quran ate balina eddiini oyo omu gwolina kati ekirala ekyokugwa omugaso gumu omugaso ogwokubiri Allah atumanyi nnyo kizibu omusajja ogumiikiriza mu mbeera ezo ez'omukwano ebbanga eddene kati mukyala wo wawasa musava bulungi alifataya amala mu nsonga ennaku 14 nokkombi omalako gwe newali okwera mu masimu okitegeera kale yazadde ali mu nifaasa amala ennaku 6 ayonsa kati ate ayinza okuba ne mu nifaasa avudde mu naye nga akaana kakyakaaba obwoka kambaawo kakaaba keekyanga
afuna obudde obeerako n'omwana ng'ate gw'oli wa muki kwa sababu ameza na damu ya kizazi inatoka musaayi guli guvaamu okitegeero gwa nifaasi ate omwana amukola ki amutawa ate ne bamunyiga kategerekeza kati mu kiseera kyabeera nga anashughulika na malezi ya mtoto anambembeleza mtoto wewe na mke mwingine anakubembeleza gobe ng'olina ate omukazi omuki oleme kwonoona ate bino afune time alabire omwana akola atya embeera ataabuuka atambudde kalina era wojja osula gyali kigenda kuba kusula omwana ogenda kuba omuwira obwoti embeera efaanako Allah atumanyi nnyo okitegeera lati bakulima ti mukazi wange oyo omwalimu bana alina figa ayogeza simbo atunula alina amaaso manene muwanvu bulungi nnyo bannange eyawula ekiwato afumba bulungi nnyo emmere ate wetudda mu kisenge baana baliwo nga byonna byefumbekedde okitegeera kubanga ne bakyala bannabbi bajjanga basiŋŋana ekyo nabbi Muhammad yasooka kuwasa Khadija naye mu kuwaana ennyo mu nsonga ezo ezaala ne keyanaki ate yawaana Aisha naye nga Khadija yaliwo Hafsa yaliwo Zainab binti Jahsh yaliwo ate nga naye mu kwogera yagamba yabasinga ate yagamba yabasinga Khadija lwa ali Khadija ali hadithi egamba nti Aisha alinga olaba emmere eyitibwa thalit ku mmere endala kikyali yategeeza nti wanjawulo mu nsonga ziri kitegeeza okuba nti okumba yitafumba bulungi ekitegeeza naye yali agamba mu nsonga abakyala basiŋŋana sokulaba olinga mu mbeera eno ey'okuba nkikwaniriza abantu bisinga ali kiriya nnyo ekitegeeza ng'okimanyi nti abakyala nga banene kati gwe tobimanyi kandi kunyoni Allah atuna mu bakyala ebiseera ky'omukyala waba munene tayanguyirwa nnyo kuyomba na kukyankalana bakyala balina abasinga babakkaamu onomukola ensobi n'aseba ekiri ku research ate kyongeza ku experience ate abakyala basinga abatono abo abampi ayanguwa mangu okwatika n'ayulika oba okitegeera kati bijja bisinga gweokimanyi nti omukyala nga muwanvu nga muwanvu ekitegeera ate nga munene buli omu amuwa ekitiibwa ekitegeera bw'ate okimanyi nti abakyala nga bampi abasinga baba bagezi kati toyinza gamba nti yonna nakanwagi gwabirina nakamatte nabukalu kizibu obwo butonde era bwawukana oba ekitegeera abakyala nga baddugavu abasinga Allah yabawa baba n'ebbugu mulingi ekyogera with experience kuba ndi musawo ate ndi sheekh ate abasinga nga beeru ate egy'ebbugumu teriba lingi wabula ate mu kuzaala ate anti gambye mu nsonga zino kuzaala abaana balabika bulungi biki kati ate abaddugavu kabe baana ze bonna mbalina abeeru n'abaddugavu abaana abeeru ennyo n'okunsinga ennyo naye abawarabu ddala nabaana baana olw'obujjajja bwange kakati ate nga maama wabwe muddugavu kati bijja bisiŋŋana kitegeera nga beerosinga nze nga n'enviiri naki zonna zikulukuta kati naye tokaga nti Allah yajja ayawula kyemigaso mwegiri mingi wabula eyo twayinza kulaba nga kujjako Allah subhanahu yatukola ki yatutonda agimanyi n'okusinga ku mbeera ffe gye tukoze tumanyirako era abakazi balimu ebika bingi nnyo nnyo mu nsonga ezo ate nga baliwo n'ebika bingi era mu butonde omukazi ng'ali heyale abakazi nga balina ebyoya kuno ku mikono ne ku lubuto kwebiri era nabo balina ekyenjawulo kitegeera kati eri mu ndala tugisomesa eri mu fiqhu nika yaonyesha tabaraka wa taala Barakallahu fiik. Ono agamba abuuza nti oyinza okugenda ku Kaaba nga toli musiraamu nedda andi ayinza okuba nga alina ssente si bya ssente insha Allah si bya ssente olwaki olwa oda eri mu Quran Karim n'eri
حديث نبي محمد صلى الله عليه وسلم أنت كعبة يوم مجربة وبيتي بوغا مكة كيريكو restrictions وانت أبقى تبين كل mu kibuga kyonna الله يقول بعد عامهم هذا وكما قبل endagaano ngewedde yati yasulu Hudaybiya na okufuna banga tbalina kuyingira mu kibuga Makka ekitegeera tebalina kuyingira mu kibuga Makka eno okuliza obwayo nga yo tebayiggayo tebatemayo miti tebatta kiwuka kyayo balina okuliza obwayo wala omukufa talina kugendayo nani Muslims tebalina kugendayo ekipande wekiri kinene nnyo n'oba olina ssente obula waliwo amateeka gayo ono abuuza Sheikh kiramulwa kitya omwami okusomesa omukyala atamuzira era bw'aba akikola ate kisooka bw'aba agamba kumusomesa walina okubeerawo abakyala banne abalala oba okubeerawo nga tasomesa omu ekyalo ekyokubiri kirina kuba open si mu busengesemu tubane bali abasawo b'ekizungu bagayini abakuba emikono abakazi wansi andi abakazi balema okwejjanya mu nzija y'obusiraamu abakuba mikono wansi kimanyi gayini biki ne basokoola ebifo ebyo ate nga mu busiraamu egyo emirimu girina kuba gya omukazi okuzaaliisa akebera eyo wansi girina kuba bya kikazi teri akkirizwa kukwata mu bwere bwa mukazi okuggyako mu mitendera ebiri alina kuba bbaawe byemugamba singa akyazaasa nsiko takkirizibwa alina kuba ani bbaawe owokubiri ye mukyala munne ng'ali mu kumuzaazisa oba embeera yonna eyo naye bano basajja atadde gundi bwe kati katebe alingiza eri munda mu gundi olw'ensonga twalega okudda ku nkola y'obuki obusiraamu era mu mirimu omukyala gy'asobola okukola nga gya busiraamu ddala okuba nga ajjanjaba naddala bakazi banne kuba omukyala wa Nabbi ayitibwa Hafsa yali musawo Musekakyeka kino kye kidirira ekisemba abuuza I'm asking about the vaginal discharges that can destroy your womb and if it happens ndowooza kankize mu Luganda agamba nti waliwo oba amazzi gayinza okufuna mu bwereere bwe ne gwonoona wuzu ye nga wuzu eyo n'akapa abuuza nti oba abadde asaala n'afuna amazzi weegato agenda okiwulira nga atandise okusaala wuzu eyo eba efudde addayo n'afuna ndala n'ennika n'agijjamu oba asigala agenda maaso n'eswala ng'amaze okitegeeza. About vaginal discharge, we call that madiyu. Madiyu. Madiyu gava mu mukyalo oluusi omukyala asobola okuba nga atukula kuva mu gundize asobola okufuna amazzi ago oba okuba nga alina obwagazi kati ng'abawala abali ku kyeya balawo okuba nti bafuna embeera ya sexual intercourse oba okufuna copulation nga bakiyita mu busawo oba abazungu bakirina omukazi bamusiba mu bazungu ng'abadde mukulu bbaawe bakita conjugal rights bbaawe alina okujja n'aba nga bafuna ng'egye beegattamu mu mbeera efaanako bwekyo olw'obukulu era omukyala lwaki talina kuzungazunga byoga tibakyala kukola kulidiba atambuza mmere atambuza biki dereva wa kyayi olwaki olw'okubanga obutonde bwe buli delicate asobola okuvaamu discharge eyo nga mulwadde kuvaamu discharge olw'ensonga afunye feelings oba ayogeddeko ne sweetheart we ekyamadini n'omusajja asobola okuvaamu amadini wabula alina kunaaza kifo ekyo nakutereeza ngoye ze ezo ez'omunda kuba tekimwelakisa kunaaba kati wagifuna ng'ali mu swala eswala alina okuba ng'agivaamu naddayo n'afuna wuzu kitegeera nga wakyajja mu hadith omusajja yaga nti inni rajulun madda ni musajja nina amazzi ago mangi kasobola ku mukyala bwe kuba nenjogera naye embeera ng'ekola ki ng'ekyuka nkoze ntya susama n'amugamba nti muruhu mugambe ayi yakusira dhakarahu abe ng'anaaza obwere bwe afunenga neki afunenga ne wuzu Allah subhanahu wa ta'ala tugasena
ono abuuza esswala ez'olwatu lwaka bbiri ezisooka nze nali mabega wa imaamu. Abuuza nti lwaka bbiri nga ndi mabega wa imaamu ddi lwensoma surati al-Fatiha owampulira nendowooza kino twakyogeddeko eba swala yakama insha Allah. Kino ekisembayo ku mbeera y'obujjanjabi kuba shifa rahma ku ddwaliro lyaffe wano eno okusinza ku bibuuzo ngendo kijja ensonga gyogeddeko eyokuba nti omusajja alekawo omukyala mu bikolebwa amangu ennyo mulimu okusaala amangu, okuziika omufu amaki n'okufumbiza omuwala amaki, nti omuwala buli bwafuna feelings n'afuna discharge eyo n'aba nga akifuna naye nga talinaawo patina, talinaawo si mufumbo, okitegeera shayatin zikozesa chance olwa feelings ze okuba nti zimukozesa. Abamu bagamba nti bawuliriza ennyimba nga bakola ennyimba ze Uganda eno nga bakola emirimu eyo e Dubai mu biyumba, kati sikumbe bakoola shayatin. Ennyimba ezimu zireeta zitwala okuyatu zina zireetera obwenzi okukola ki okubeerawo. Kati oba toyendeddwako muntu ejjinni likuwendako. Olw'ennyimba z'owuliriza ne zireeta obwagazi. Ekirala ekyokubiri olw'ennyimba z'owuliriza zireeta obwagazi. Ekirala ekyokubiri nti obulungi waffe nga tuli bafumbi tusabiddwa Allah kuwa obulungi mu mukyala era kuwa obulungi mu musajja. Akalungi we kamuggwaamu era olabirawo ng'omwetamiddwa kubanga mwatandikawo obufumo mu mbeera y'obuki y'obusiraamu ate nga mwesigamidde kwani Allah subhanahu wa ta'ala. Obulamu mateeka tulina okugoberera mu nsonga z'obufumo kwe kuba nti tukkiriza Qur'an etulamule ne hadithi Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tukimanye nti omukyala teyeebaka ng'atunudde waggulu oba mufumbo oba si mufumbo bali yekka. Omusajja teyeebaka nga yeevunise nga Rasul bamubuuza omuntu okuba nga yattaja yeebaka nga yabakidde olubuto lwe, so n'abaga nti dhalika ddajjahu, okwo okwebaka yubughiduhu Allah, kunyiza Allah. Abamu bafunye amajini ate amakazi ne baloota ng'alinga yeebase n'omukazi ate ng'omukazi wamulese wa. Wabula ekyo tulina kubanga bino tubikola nga tugenda okwebaka. Laba nnyina z'abali eyo wabweru, teweebaka nga tolina wuzu, teweebaka nga tosomye ku ayatul kursi. Ebisigadde biri mu bujjanjabi waffe wano mu ddagala, oba tulina eddagala liyitibwa tamam n'eddagala liyitibwa siha, kujjaga ku mbeera ezo za shayatin n'okuba nti abakazi balongoosa embeera eyo. Wabula ekyo kirina kubeerawo nga naawe weekwase ku njigiriza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weebake ng'olina wuzu, teweebaka ng'otunudde waggulu nga weegalise. N'edduwa y'okwebaka oluvena tolekaayo kusoma ayatul kursi. Kategese senna aba alina kyabuuza ku nsonga z'obujjanjabi, endwadde ezisinga tuzijjanjaba naddala ezeekuusa ku mbeera y'obusiraamu. Ayagala okubaako kyabuuza ennamba 0704690383. Oba tukyalirako wano tuli kumpi ne Masjidi Taqwa ku kizimbe Gwanda. Ekirala ekisembayo nti ensonga gyetutambulirako ya kamera yawedde, barakallahu fiikum. Ensonga waliwo abasiraamu nsaba Allah subhanahu wa ta'ala basiime baagikutudde era mu bbanga ttono Sheikh wiiki ng'emu tugenda kubanga ate ebyuma bikyukamu n'amaanyi nga geeyongeramu. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abasiime era abaagale. Osobola tukubirako ku namba 0704690383 mu nsonga y'obujjanjabi oba tukyalinawo obwetaavu bwa data biki ebyo insha Allah bukyagenda mu maaso naye kya kamera kyo kyawedde. Barakallahu fikum wa nafa'a bikum wa namtarikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.